ensigo mu gataliiko nfuufu. Bobere yonge emirimu gyesiba okyasobeddwa kyekyokuzzaako, walirowooza ku kulunda embuzi olw'enkizo ey'amaanyi gye zirina ku bisolo bingi ebirala, sinakindi n'okusinga emirimu mingi. Mariam Nakaggwa yatukulembera mu pulojekiti eno, agamba mu byonna talabanga kyangu kulundanga mbuzi. Omukyala tugambe nti ntulaaka mwami yange anokola, nsobola okuba n'embuzi zange ttaano awo, nga nzireetera ebiwata, nsobola zimenyerako obutiitiriri ne nziteeraawo, ne mba nga zirina kiyumba nsobola okuba nga nziweeraawo mu byokulya. Tugambye embuzi terwalalwala, era embuzi weetuukira olwala enkwa kituufu zibaamu, naye weetuukira okubeera down lwakuba musujja gwa nkwa. Ate ekyo kiba kirala oba oli mulagajjavu nnyo. Ente bizinensi yente neetaaga capital, frisia nemu ya miliyoni 2.3, embuzi 335, embuzi ennungi eya bowa, embuzi natwala nti ziyala mangu olw'ensonga mu mwaka nti zo zibeera olubuto emyezi 6. Bwe tugamba nti embuzi ziyala mangu tutegeeza kino. Singa tulabye oli gwe twayise subsistence farmer ayina embuzi 5, yatandika n'embuzi 5 ezaala abaana bana, kiba kitegeeza after 6 months bebana 20, then ogateko ne parent stock gye twatandika nayo embuzi 5, zembuzi 2.5. Kiba kitegeeza the beginning of the following year around Feb, singa ziba zaawaka mu January, era still oba ogenda kuddamu ofuna abaana bameka 20. So kyekyenjawulo ekiri ku mbuzi nti zo ziyala mangu, profits omureceiving amangu. Abiralikira endisa yaazo gano gammwe zisinga kunyirira mu kyeya. Olw'okuba yo omuddo gwayo oba byeyagala okulya tebyagala nga birimu mazzi mangi. Kakitegeeza abente bwe bakaabira basengula ente sima tebalina amazzi, omuddo gwakala, ate ye embuzi gw'olwo oba okola. Ekitegeeza nti kintu kyangu kyalunda, ate olaba kisurviving musana. Ziri ebintu bingi. Twaga nti okusingira ddala zaagala butittiriri, oba obeera mutani waga obuti oba obusakasaka, zo bwe zirya. Ekitegeeza nti tezikwetaagisa simba bisagazi, simanya guno omuddo omulongoose. Mu bino byonna akatale k'embuzi kagazi ddala, bwe weetagira ssente zo tosobola kumala lunaku ng'obuliddwa zikugulako. Kyekintu ky'osobola okugyamu ssente z'essaawa yonna, omwana akulwaddeko essaawa yonna okuba bukubi simu nga bajja embuzi yo bagitwala, ate nga bakwamu ssente ezeegasa. Nakaggwa agamba nti nawe omukyala alinze ez'akameeza, guno gubeera omwaka gwo ogusembayo mu mbeera eno. N'omukyala ng'oyagala sosola njala, wabula ate obeeko n'omulimu gw'okola, naawe ogisobolera ddala, kubanga kati nze nga bwe nfaananye leero sinawe ndabika nti mpunye embuzi, but instead ndabika bulungi ate nga nnunda mbuzi. Naye gwe ali awo ng'obaddemu n'akasente k'onoonya ky'oyinza kassaamu, wandirunze embuzi era ojja twebaza singa onaaba ozirunze. Wiiki ejja tugenda kulaba engeri ez'enjawulo z'osobola okwettanira okufunza ensaasaanya. Nze Dennis Kyobe, ensigo mu gataliiko nfuufu.